Amanya mpitiwa ndagire Hamad. Yeah. Okola bichi. Ndi muyimbi. Oli muyimbi. Yeah. Nyimbo inameka. Nine nyimba waluo rama ama waluo na olupio rija. Yes, nenga nayo nendala. Obeda wa. panao umbela Doha kata jenkolela na just na zemu vacation. Wagende deho kube cheyo. No yagala ne bawa mkwano go Florence na Florence. Wanji. Nomuna ebya bistore na biulira recently na enga bambi omulenzi gwebogera ko twaitukola na ye Doha. Bamuitani. Bamuita Medikim. Twaitukola na ye Doha for 5 years. Nga mkwano gwa ngera womanya bana Uganda we mwesanga ku cheyo mube ochege atenga mumanyi twakulira makinde fenna. Twakulira omu Eagles oshegera nga tulinga bana ba Eagles naye lumu yampita na ntwalako out kamusha le Doha wanene Uganda nga nkomyewo kati abantu ne bagamba Queen Florence mbu mukazi wa media komyewo kuve Bulaya ochege nga bagamba nze kati omukazi natandika okuvuma omulenzi omulenzi na ngamba ochavamu omukazi nankubira simu na ngamba nkulekera omusajja ne mugamba amusajja ki anti yagenda okubira simu nga kitegedde nti mweyagala ne Medi inze wapi kati ne mugamba nenjogera naye ng'omuntu omukulu kwa mwa respect ne mugamba wa oli mukwano gwange twakola naye Doha ate n'ekirala nkuze mmulaba okitegeera tubadde nga nabaawo ku Eagles okitegeera okalenda byonna byonna nga tulinganga ba famire okitegeera naye omukazi anasigala ng'akola ki nga noonya ng'agamba abantu muze mwononedde amakabambi nkusaba Queen Florence kino nkyogera mu kamera okitegeera nze ndi mwana muto noonya ssente okitegeera ate oli kyali wange mukwano gwange sola butayogera na mukwano gwange kwanza nali simanyi nti ki bawe okitegeera ate nekyanzi oli mwana muto wamwagala nga tomanyi nti bawa Florence samwagalako I swear to God samwagalako kati oli yasinzidde ku kyokubira essimu anti baamugamba ate n'amala n'atulaba nange kuba yansanga yo ku TV samwe yanga tuli awo najja omukazi n'annumba ng'ayagala kunkuba okitegeera nene mwa respect ne mugamba munaye omusajja omusajja gw'oyagala like gw'oŋŋamba nze njagala sisobola namwagala okitegeera kuba nze mu basajja b'enjagala taliimu maze emyaka etaano nga mmulaba nga sisobola yadde na kumugamba nti sisobola bambi mpola ne be nnina ngoba kati ate oyo mba mmutwalawa aisho atugode omusajja mamutwala wa kunza omusajja abato sibagala kwa omusajja wayagalira Queen Florence tegeza abatata wange Queen Florence natandika mmulaba aisho ya sirwali ata simunyomye ochaga naye wabula mwa respect so kati sisa kwagala musajja yagaddo yo mukyala chegera kuwo yabanga tata wange oshegera bambi bela tonkola na kikyamu ng'obeera yolowooza nze njagala bbaawo medi namulaba dda sisobola mwagala abasajja nina layini nze ngamba leero obenca medi wasooka n'omusuulawo oyo simwagala nkaera sisobola mbadde mbooza mbadde yagala kunoonyako woolikowa nze ande wabugedde Because in some zone of Machala, the bad is Ranzi. On Machala, go by Hamad, Dagide. In Yabo, I didn't know you queen, but where's Hamad? Agamba mwali naye ku interview mu TV n'ojja n'omulumba tolinayo muntu yenna abeera akata gw'omanyi nga muyimbi emmere oli mu kugabira bawanyabo muliwa kati waliwo ebitagenda bulungi wakati w'omukyala gwe bayita Queen Florence ne Ndagire naye kigambibwa nti si Mariamu Ndagire Hamad Ndagire Hamad naye kigambibwa nti gwabatabula Ndagire yaliwo gw'oyogerako ono omuyimbi ow'ekata simumanyi gwewakolanga naye ekata simumanyi nga muyimbi naye nga omumanyi Hamad omumanyi nekigambibwa nti gwabatabula gwabatabula nti obakyanga kyanga
Kati omusanguli luddawa. Musanga okuba buli luddawa. Kitwagala okutegeera gwogwa side kyentuufu. Waliwo mukubakyangani yakuwabidde. Wangi? Mwembaga mbakyangani yakuwabidde. Anti kuli Florence era ayagala kuba ono omuwala. Yeyagala mukuba. Kati yaba assault case agenda ku police. Wanga yali agala mukuba, yena yali ayagala okukuba ne gubali bagala okukuba. Bulagee bagenda ku polisi oba zaate batya. Naye nga gwe yataasa. Sina kye mmanyi.